Polisi ngeri wa mne kitongole cha KCCA bakoze kikwekwe tukubatembe ya bachaleme de kungudo zo mchibuga Kampala. Mchikuwa kweto chino, ebintu bya batembeyi bingi bitwaliddwa ate n'abamu ku batembeyi abasangiddwa ku nguudo batwaliddwa ku polisi ya CPS. Wana ssentebe w'abatembeyi bano akwatiddwa era n'atwalibwa nga nabo gisi mufungize nga bw'agenda akolimira omukulembeze wa NRM. Tweta katubimanye! Abasuubuzi abamu babajja mu mwala gwe Nakivubo gye babadde batundira emmaali yaabwe nga bagamba nti eno KCCA yabakkiriza okukolerayo. Wano bakira emigugu gy'abasuubuzi giwambibwa abalina obutandaalo nga bumenyebwa ko n'obuyumba obwa mobile money. Ekikwekweto kino kikulembeddwamu Admira Police ya CPS. Ate bo abasuubuzi mu katale ka usafi basinkanye poliisi ne bagiyitiramu ku nsonga zaabwe era nga mu bizibu bye banokoddeyo basinze kusaba butebenkevu ate awo n'okulaakulana nga bwe kujja. Obusibu bw'omwabuzi tebujja kubeera bwasuubula oba bwa wabodaboda obwawabodaboda wabodaboda. Yadde ng'obuzibu bw'omutembeyi buno twalowooza nti buzibu bwa byanfuna nti omuntu talina waakolera bwe bamufunira waakolera kiba kiwedde. Twagenda okwezuula ng'ekizibu kivudde mu byenfuna kyafuuka kizibu kya byabufuzi era we twogerera ssaawa eno gavumenti yali erowooza emaze okugonjoola ekizibu ky'omutembeyi oba mufuna mpola naye era olw'okuba kizibu kya byabufuzi kikyasigala nga kikyatutewaanya okutujja ku musolo okugonjoola obuzibu bw'ebyenfuna ate ne batuuza mu byobufuzi. Wadde nga bino bibadde bwe bityo ekibuga ku makya kibadde kikalu ddala mu bifo abatembeyi mwe babadde batembeeza ebyamaguzi byabwe naye nga poliisi eyiriddwa mu bungi okulaba ng'ekuuma emirembe. Bino byonna bizze oluvannyuma lwa minisita wa Kampala Betty Olive Namisango Kamya okuwa ekiragiro ekigoba bano bonna ku nguudo za Kampala. Gavumenti evuddeyo okuwabula nti ekibuga kino kitambulira ku mateeka. Amateeka ga Uganda gali mu ssemateeka, etteeka erifuga KCCA n'amateeka amalala ordinances agakolebwa mu KCCA. N'olwekyo gavumenti eragidde KCCA okudda ku nguudo etandise okukwasisa amateeka. Olunaku lw'eggulo olukiiko lwa KCCA lwatudde nga lukubirizibwa omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago ne basalawo okukkiriza abasuubuzi bano okukolera ku nguudo ezimu mu kibuga essaawa ez'olw'eggulo. Okusalawo kwa kanso wabula tekunnaba kuteekebwa mu nkola. Alipoota ekuŋŋaanyiziddwa Goleti Kagaba, Dani Mukisa wamu ne Masembe Emmanuel ku lwa WBS TV.